ekutuziwako. Need to send money to a loved one but you don't have enough on your phone? Gatawo with MTN Momo Advance. Dial *165*5*3# to apply. MTN Momo Advance is always available when you need it. Okay, akaungeza kalero mkwano kwaniriza nyonyini dalo Salam TV timbiru wa minembe Kigudde wanda evening drive MTN yateka mwensi mbira nanga ndese kujukiza ensonge nkuru esingo obukulu ya kunyiga *5*5*3# no gataone MTN nange ngatide weno baita yo seta kasanga tiseta bulwadda nja kubuza ku mukwano gwange nnyo Haji Bulwadda Express. Bulwadda Express oliutia ndi ku kyalo kyammwe Bulwadda eno ba Bulwadda family gye badira ddala eno mukwano gwange mtene akujukiza nti ataddewo enkola teko singi bitano onyige ogwe siringi bitano ofune dakika 30 tugaba MBs 10 oyogere n'abantu bonna bazukuse bali kuddaako oliotia anze na nyifigali boxa na nyiringa tedula obwalo nagame njagena ngambo tabala mpola waliwe kirime kye bayite mwanyi olalo jengendo okunyumyako emwanyi efuse mwanyi mu kibuga emwanyi efuse mwanyi mu Uganda akati no kye bayite mwanyi yekwe kubanga yaweredwa investor yagendo jitereza mwe byembadde mulima byembadde munoga mbadde mu byanika bubi mulima bubi muzinoga bubi asimanya bikati wanuwendi ni naba sajja naba chala bagendo okumbulira kikache bayite mwanyi ani anajitereza mwanyi omumwanyi nkutumide nyo Haji Nsamba wali kawempe Ket Falao mlirano wa omugenzi kati Shenu Mzata nenga nkutumide nyo omumwanyi so lwali tugenda kunyumya ku mbera ya mwanyi amkwano gwaffe tumanye mwanyi okujua investor ya anajitereza zena nyigatedula akatuwaye waye mukone bensanze no bobo mutochi bachi kususeko omukuru oli bulungi nkyaliyo je baliko kale tata genda bitya tuweereza muweereza eno bayitayo batya ono bayitawo Bulwadda seta Bulwadda seta kuozaliddwa kuokulide oba era nga kwenkulide kwenzaliddwa kwensomedde masomero ageetoloddewo amanyani yenze nkedi malimbo limbo kifuba kiwunya musayimanyi gasasi light weight heavy duty Malimbo limbo erinyeryo mbadde ndi wulira nnyo nenga nakulaba konza nasemba yo kulaba ko katono nnyo bigenda bitya mwe tuli ense gamba ki ensi yetuza yetudda naye baza jebwe mudda yes kwa gamba kimanyiddwa nti mu nsi tubeera mu lukati lwa mpaka ebyofuzi wamala no yingira abate wajja na yingira kubanga nti nze muyambi wa president yalondebwa abantu kyagulanye sentamu okay era afuge gwanga lino malimbo limbe mwanyi government ya fe yakiriziganyiza na abasajja bali bazi wadde musiga nsimbi ndagano ya sayiningidwa emwanyi etereretia tererana webweru etererana wawano katononyo kasitate tulumba muntu nomu te wali gwe tulumba naye buli ekikolebwa kyali mu pulani era yali nteekateeka ya kwavuwaza mu na Uganda awo basirumbye kubanga bobanga omanyi nti bwe wajja wano wasanga webo byuma bye bayita bigrowazi ba cooperative kawempe wali wa Haji Nsamba growers buli wa mugrowa yaliwo ngabajjajja fe ne bakitaffe kwe basomeranga ku mwanyi agenda nano gende beye mwanyo be bafu ye mwanyi ne bajja ne bazanika ne bajigenda ne bazisunsura ku growazi kakati bwe mama lango kuzisunsura mwanyi za wano bisera biliye biye mabege myaka ndoza kati ngabiri mweta na asatu emwanyi ya Uganda yali esinga okuba eyetunzi era yasinga ngo okuba ne value obago bayita omuwendo ebadde yo none soba kye ndiche na sose nacho nti kyali mu pulani kati bwoga nti wajiwadde university ekifa mu nyanja bakibuuza muvubi toyinza kubuuza mugema bifa wa gabunga kitegeza nti webeeranga mwanyi ya Uganda eri wano nga erimibwa wano eina etekeddwa wano gwolu yagala kumbuza kiki ekyaliwo ekyagi onoono okuva ku luli nga abaliwo tebannajja era lwaki eyo nonese ku mulembe guno kyolina okusooka okwebuuza kiki ekyagi onoona bwe baagi onoona n'eryoka bagamba nti kati bagizize olwaki kiki kye tulina okukola bwe beeyonoonese kiki kye tulina okukola tukole ki kiki kye tulina okukola kye bandibadde babuuza naye okukwata ebintu bya wano okutandika okubiwa bali y'ensonga lwaki mulaba n'endwadde zeeyongedde yes lekanawe badde babutunda
obulwadde waliwo obulwadde bwe batunda nga ogoke nnyini osobola obwegulira osobola okusanga omuntu n'akugamba nti wano obutunda bwa 5-5 n'ogamba nti akangulikanaako ebitaano ndeke kali ke basobola okulongoosaako essatu kumbe oguze typhoid omifo kyogera nti typhoid 5-5 akati oba oguze osobodde omwegulira ne wano mu mmwanyi era osobola okwegulira obulwadde nti bakugambye nti emmwanyi katta mukago kisooka ya nnono bwe bakugambye nti emmwanyi yennyini yennyini abasajja bennyini ebakolako ebakolamu amaanyi ag'enjawulo nabana abaffe abalala abatambulako ebbali n'ebbali bamanyi nti emiti emimwanyi gigenda gimanyuula ebintu ebiba bitambuliddeo kati ndi mu ddiini ey'obuwangwa n'ennono kakati gwengezaako ogamba nti ate kakati gwe biwadde bali tebamanyi na nnono na mizizo giri ku mmwanyi kati ate oba ogenza okutunda obuwangwa otunze ennono otunze obulamu bw'abantu paka temanyi kye bwe bagitwala eri biki bagenda ogiteekamu ate ekomewo wano gwe abazigo tiwabawulirako abazigoti abo basobola okukola kaawo wa wano kitegeeza nti ekyawano kirina kusigala nga kyawona akaffe kalina kusigala nga akaffe kubanga akaffe kakiraka oba akange kakira kaffe akange mu Uganda oba mu Buganda kakira kaffe akaffe kye tuli Fernando za malimbolimbo omulabye tuli Fernando oli uteta nga wezinze naku bwavu kiki byonna gwani nze mulongo wa Swaisima. Mulongo wa Swaisima. Free money. Free money. Nesi chali free. Lwaki toli free? Ensi ya fe ya wambi bwa mubulishimu. Byo biveko. Bisima mulwane mutobe. Struggle. Mwe njulira. Manu manu abachala abo babiogera. Bigenda bitasopa. Ensi ya wambi bwa mubulishimu. Mu byenfuna. Ebyobulimi. Ebyensoma. Byonna bifu. Emwanyi baji wade investor ya najitereza. Mwina kumwanyi ozimanyiko. Emwanyi nze manyi ddala nze mulongo wa Swa nakulira nama. Nama. Kitange yali chairman wa Nama Growers. Ewama Nama Growers awo ntegera obulungi nnyo. Era abantu nga beeyagala baana babwe nga basoma omwaka yeguba guggwaako bakolera ddala ekijjulo ne bagabana ensimbi naye eggwanga buli kimu kiryonoonye emwanyi kigenderere okuzitta tuleme kufuna sente kubera nga tweyagala kuba kyo kyajja mu bugenderevu omukulembeze agamba omugagga takola ki tafugika ndeka tebannona atani anakunona akatengo akatenga akatulemesezza zajja bawulira ndi seta bayitayo seta seta bulwadda haji bulwadda express nkutumide nyo express mukwano gw'abanji haji bulwadda oyo ye mutabani w'abaabo bemulaba abo ekirime ky'emmwanyi buli nsonga wogiwa omuntu omunga we kigwera nga vanira wamulaba bwe yafa abantu bali bafuna akasente ne bafuna ekintu nga muntu omu kyonna we kigwera ku oyo abantu babonabona kubanga batandika n'okuyisa amagendo balabe nga bafuna ku bbeeyi ennungi kyaleetanga amagendo byebino bwe biti kubanga ono sente zayagala z'abawa abafootola mbadde manyi nti bw'anajja wajja kubaawo omuwendo ogwessalira nti kiro emwanyi erinnya egenze kasanvu yeegula mmeka kati simanyi nakumanya kubanga kino kigenderere baagala kutulumya bwavu kubanga obuleera n'abantu bangi abagula ofuna bbeeyi ennungi naye omuntu omu ajja kubafootola ndowooza walaba ekyava ku byennyanja gw'okyalya ku ngege nvudde waawo tuli Fernando ku Salam TV nze nanyini nga teedula muli mutya MTN anteekamu ensimbi kadde katambula tegyebanzaala olusuku lwa seminti aina ekyenyi kimulinga endabirwamu oli otya gyebale oli mumbejja gwani yenze nabukalu mmire kansala omukyala nabukalu mmire kansala omukyala nabukalu beddira ki nte nkima mbwa mbogo ndi mukyala yeddira olugave weddira lugave Miss Suubi nabukalu Aisha nkutumidde nnyo zaalibwa eri e Kasanje saidi eyo ndowooza bwe watya eyo ozaalibwawo banzala manyangwa manyangwa wano kugayaza wano bwe wat kugayaza road yawo gayaza road n'ofumbirwawo tukireke siri mufumbo olinda kikwengera wakunyenya ngo vaketi ndi munteekateeka okay biinawe bituuse bano bakansala malimbo limbo tebasobola bawasa nabawa levo mama nfudde mama olufumbirwa kyagulanyi tumanye nti oyina levo naye ba levo ebintu bino emwanyi ndaba oli muto emyaka oyina emeka gireke ejange teginswaza kuba teginfaanana giri emeka ejyo gyennyini gyemmanyi
abajingamba bade muwesi mweno jenkute ne airtime wako ne MTN momo ne mumuwerako emwanyi wajitegerako gwenga gwe ku myaka joinejo esebo kubera kwetukulide yefize yatuweleranga yefize yabawelerera baji wadde musigansimbi wabitegedde konga basaininga omanyimuga yane mutu buzabuza muyingire mbyo bukulembeze ne mutandika mu na signing endagano nga sisomye mu wasomako esebo ngotukawa paka university no kolachi degree muchi public administration au gwe kati tuogere kati teri bino mu na signing asitegedde kazi oli ku district ye wakiso esebo tewali area egindi Ah ah. Mzee Museveni. Era satenga. Itaba kansala bonna tewagenda. Weli azamanya banno bavayo bagaga. Echonedda. Okay, emwanyi gwenga gwe. Baji wade musigansimbi. Yasaini nze yerabide oba musigansimbi yanajitereza. Za sidi musanyi fukure chintu echo. Ndwaji. Bana fe bana Uganda muno tusobola ofu namba musigansimbi. Banchi. Yee, abantu sente tewete. Bazida wambu bavu nyo. Mwevali. Mwevali, ila sasa chisanyukide. Siki ziganyana cho. Tokili ziganyana cho. Okay. Olabo otia okufuna mu bana Uganda. Nebi intuwe mwendo ngaji engedi jebili nyamu. Tuko ze tutio lozebi. Bintu okutere. Rani tubanga. Abantu be mkule embera. Ngabe ya gala? Chisokela dala. Tubatu ino kusoka. Ebisele, ebisinga. Okumanya chi. Kyetulengera mu maaso dhani okulabira wano okumpi. Kubanga singa tupapa olusi tugwa mu nsobi. Era ky'ova olaba nga twafunye musigansimbi oyo. Naye ng'ate naffe wano e Uganda tusobola okubeera naye ky'ova olaba abo baleeta bamusigansimbi babakkiriza n'obutawa misolo. Kitegeera? Yes. Okay. Tebawa misolo olw'okuba nti bamusigansimbi naye ng'ate ffe wano ewaffe tunyigirizibwa. Ekitali kirungi. Amina. Kagambo kikoyina eri abaana ab'obuwala nga abakulembeze obukulembeze obutegeera gwe obutegeera mwoli. Esebo. Esebo. Bawo obubaka kubanga babitya abamu abala bagendayo ne beerabira abantu. Nina kansala gwe nva okulangira wano yaneerabira tanzijukira. obubaka bwempa abakyala oba abavubuka. Kyali badde kirungi ne mwenyigira mu bintu nga bino tebiriiko myaka ate tebiriiko nti ono yasoma oba teyasoma ne kasita oba n'obuvunaanyizibwa ate kasita oba nga gwe kyoli oba nga oyagaliza omulala nga toyagala mbeera enyigiriza bantu balala oba kunyigiriza banno buli omu ng'omutwalira mu kiti ekirungi ate ng'ofuba okulanga buli omu atwalibwa kyenkanyi so kati obukulembeze bwempa abavubuka bambi tuyige okukola n'okubanga tetulowooleza mbalala nti n'akatono koyina otandika n'ofuna ekingi nange neeyanziza sabukkiriza otumire abantu bo bonna nga kansala omukyala ntunumiddeko mama wange Sara Katende emanyangwa wabeera okukyambuka ku Sapporo ne ntumirako omubulizi wange Mugoda Joshua ne ntumirako n'aboolugave bonna banneebaka famire ne chairman wange Katerega mwina mbagala nnyo. Okay. Si ulido lya kulinza au kukona. Tomutumideko. Lya kutokota. O yali US. Bana. Munali eri mbu yali eno gumukwano chogo. Neanze golu gabe uliotia. Je tulise. Ulibulunji. Ndibulunji. Uliramanya. Na chibinge maiko. Chibinge maiko. Ebintu bigenda bitya. Si birunji nnyo. Birunji si birunji. Bwe bityo. Ukulangani. Nze ndi mukulembeze nange muno mukyaddondo East. Oli mukulembeze mukyaddondo East. Yes, sir. Okay, muli mu struggle. Embera bakuzalawo. Banzala mu muluka gwe watuba ku kyalo watuba. Watuba mukyaddondo muno. Yes, sir. Emwanyi muno mukyaddondo temuli nnyo mweziri. Mweziri entonotono. Okay. Naye ate eri ewaffe gye nsibuka ebulemezi jeziri. Jeziri. Ekigambo ky'emwanyi kakiko inzo kyogerako gwenga gwe zaweleddwa musigansimbi. Emwanyi okujiwa musigansimbi kigambo kunze nganze nakirabye nga kigambo kya kutusomoza nnyo na kutukakanyange gwange leteekateeka okugenda nga mukama waffe omukulembeze w'eggwanga bungabo yatugamba nti atutwala mu middle income status naye nga olwaleero mu nsi gy'otunuulidde okutwala okugisenvuza ng'ate tolina mu bwe weesiga kuwa kirime eky'ettunzi ng'ekyo ekyateeka eggwanga lyaffe ku mutendero gw'ensi yonna nga Uganda ffe twali tuvuganya n'ensi ya Brazil mu kutunda emmwanyi
ngorwa lero ne kukatale kensi yonna zezimu ku nsonga ze bawadde nti Uganda tekyali kukatale kansi yonna mu kutunda mwa muzirima bubi muzikwata bubi siraba nnyo kyakyuka na mwanye yasooka we twavuganyiza ne Brazil naye ndoza biyinza okubaamu okweyagaliza omanyi okweyagaliza kwe kusinza okuzza eggwanga lya ffe mabega nga buli kintu oyagala gundi oyo bwabanga yakikuttemu tujja kubanga tulina bwe tufunira ne bw'oleka buli mbagamba onaalya n'onaalya yemmere ewooma kuba singa emmwanyi eno tutunuulira bamusiga nsimbi be tulina wano ewaffe ewaka ne tubakwasa emmwanyi tulabyeko ku waneeno nga wayogeddeko ku mwami Nsamba Keti Falao abasajja abo abaludde mu mwanyi kitegeeza bagirinamu obumanyirivu naye okundeetera investor nga talina background ya kulima mwanyi omukwase mwanyi yaffe oba tukoze bubi nnyo munyivu kawa agamba kakawa tagenda kanywa era tubadde tutunulidde abantu bangi nnyo abadde balina essuubi mu mwanyi ng'olwaleero essuubi lyo litandika okubanga nga liggwaawo kubanga bwembanga kubanga investor gwe bakwasizza oluusi agenda tutekerawo amateeka amakakali agalinza tukugira naffe okuganyulwa mu mwanyi kubanga yayinza okulowooza nti emmwanyi nja kugitwala ngitunda butunzi naye ng'ate na wano tubadde tulina bye tugikolamu ku mutendero gw'omuntu wa wansi nyanza neyanzege ongambi gwani mulangira Nakibinge Mike mulangira tumira abantu bonve wano nja kutumirako kubatuuze bonna bali mu Kyaddondo East okusingira ddala nja kutumirako mbaka wange Honard Bumwada nkunyingi nja kutumirako ne bannakibiina bannange bwe tuli mu bukulembeze aba NUP kubanga kuno ku mutala kwetuli olwaleero seeta bulwadda n'omukama waffe omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe mutala kwatuula kinyana mpindi okuva wanene okutuuka ku maka ge wali eri wali nekubo letuliko lyennyini lye tuyite erya Bobby Wine Road ntumirako n'abatuuze bange abeewattuba bonna nyinza obutamenya sekinnoomu naye bonna abatuuze b'ewattuba mbatumiddeko bonna era nentumirako nekubanna bonna balabi ba Salam TV ne NBS tuli fenna eya downloading app ya fair from mobile wakole ekintu kya ttendo nnyo olw'ensonga nti abanaffe abali mu diaspora mutuzigiro okwompolampola Facebook tubeera live bingi nnyo bye tukola nze nanyufigalibox ananyinga teedula kadde katambula ndi seeta kasangati bulwadda kyalo batyo bakiyita mukwano gwange bale nnyo jangu wano jangu tunyumyemu ati ngambe nti mulyaki Mchere kasoli nekao. Tulia nyama, tulia kasoli, tulia mchere, matoke byonna. Gwani. Honarebo naluwama prose mayombo. Oh, honarebo naluwama prose mayombo. Bane abana beya galabano. Bigenda bitia. Bitambula bulungi. Singano bwe munyirira n'abalonzi bwe banyirira ne mama abalonzi ndaba siufu. Abalonzi babo banyirira tobalaba honarebo bahonarebo babasakira babafunye nabo banyirira. Oliotia. Ndi bulungi. Mulambuli butia. Bwe yagala. Kati gochikirira wa. Nze nchikirira Kanyanya A Kawempe Division. Kanyanya A. Kawempe Division. Kanyanya A wano gwo twale ekyuma kyebinyanja. Kanyanya B. Kyebando. Yes, kyebando. Otwala wa wenyini awo. Oli taso. Yes. Wali taso. Yes. Olabo embimanyi. Obimanyi. Bigenda biki? Kitambuza zoni ne wampamba. Kitambuza zoni ne wampamba. Bulambu eyagala. Bulambu eyagala. Toyina tabu. Oluo bakuzala wa? Banzala Kanyanya. Era Kanyanya. Yes. Abantu babazala mu Kampala era mu bakulide kati gwe byemmwanyi obimanyi kansala. Era mbimanyi bajjajja bange ate bo bali eri mu mwanyi gye ziri. Oli eyo mukwano gwange baye nabakoza kansala. Rita. Bade. Jali. Badawa wawo bonna. Yato tuli naye ne ku lukiiko lwa Buganda. Okay. Emwanyi gwe kikike bwe wawulidde nti yaweereddwa investor gwenga kansala. Wasomako kye kisooka? Nasomera. N'otuuka wa? Era nkyasoma. Okyasoma? Yes, sir. Mwe temukoowa? Ogenda kadiwa. Mama ogenda kadiwa ng'ofa osoma.
Waani aganti davu ebera omuluzungu. Ebera o. Ndeka. Chitufu. Kati oso wasoma paka wa edawo eyongera paka wa. Nasoma paka diploma then kati nayongera ko ndi ku bachelor's. Muchi. Biochemistry. Mfude. University. Agenda biga tagatao bidagala daga tujja musanga ye wabachala oyo Kampala. Nenga. Nafe tukoze ku dagala lya COVID nga tulira byenti li kuvibwa abantu baone. Okay. Emwanyi wachiuli dotia, yochiuli dotia, gwe nga gwe, okujua investor jiteleze. Emwanyi eyo, okujikuwa tojiwa investor. Nganafe wanowevali, avantu, ababele dedala mumwanyi okuvobuto bwabwe. Echa mazima, sichi wagira. Wadde. Era sikirizi ganyana cho wadde nakamu. Eh? Kubanga investor javudde, bali balabye yomu tigwe mwanyi. Kati ajatia jewano atutegelele. Abana banji basomye ebikwatagana na marketing vyo nababitegela. Statistics ye nabali updated. Dirajite baba wa chances okwe kulakulanya. Chitegeza government ye tukotogela. Yee. Ehinzeti okuleta msigansi imbi. Babo baba exempting ateba wa musolo. Kati kwe gamba boba tu draining. Basoke batulege. Ngawe batuleze prices kubintu ebilala sabuni bichi bichi buto. Ne mwanyi na yoba jetaga. Come on. President, abeko tuyambe. President, hey. Yaba era buli kimu kabira ye. Ye kamala byonna, hata tunakabira Waani. Bade manyo genda gende wa mayor, oweddembe, ekawe mpo tuloga mbe, kubia meza tereze bintu. Oyo weddembe, hata kino kimusuka ko kubachitwala Uganda yonna. Okay. Bana yakitegerera tuli wa mufeta tukiriziganya nacho. Mukiriziganya nacho. Yes. Bana ngene. Na wanozi coffee marketing board, tetujazi uli, labazi dibya bazi febya febya. Zizo nazo na tebajja na kubabu uzamu tibana itukoze tutia. Bobe njini beba sobolo kwelo ndamu omuntu kwebala asobolo baya mba kunsonge ziru mabali mibe mwanyi. Hey. Okay. Yes. Banangi neyanziza. Nsabo kirize bana Uganda bonna obawobo bakabobo olina. Tumira abantu. Bala msiza nyo mwena abatuze boku chalo chino. Mseta. Ntumira kansala mide honarebo marimbo. Ne honarebo mwadanku nyingi kuba yensonga rachi tuli wano singa si yete twandi badde wano mwekunganya yes kubanga tuli bakulembeze muli mu struggle abagala enkula akulana n'enkyuka kyuka okay. Era nebaza ne MTN ore ensonga eno wamu ne Salam TV big up to you okitegera baby yes muchikubye muchikubye tumira omwami wo n'abana omwami wange yonna gyoli nkutumidde aliwa nga bantu bano bakansala ba nupu ndoza ngambe Robert Kyagulanyi tebagala kufumbirwa bakansala kufumbira Okay, eyo tumido mami na bukalu kansala na bukalu ye yabigane byokufumbira. Ntumira ko ne meya wange, Serunjoji Oweddembe ne honarebo na yombwe Daniel akulira abakuze mu myaka kansala. Okay. Kaimpe division. Ne yanziza. Ye nange ne yanziza. Mami jali ne dad. Bona je bali. Banda bile. Kale sebo. Tuyanza tuyanze get to Fenol Salam TV otimira mirembe ya downloading app ya Fair from mobile okola cha tendo nyonyonyi ni dale mtieni anteka mu nsimbi ne nkujukiza anti teka ko siringi bitano zoka onyigesta teko bitano obenga at least ofuna chebayita edachika 3 ne MBs 10 oyogere abantu bobona wanungenda kubanga netolola mukatini nyonyonyonyo soke nkole ku nsimbi za bakama bange katini nkole ku nsimbi nkomewo Ekutuzwako. Need to send money to a loved one but you don't have enough on your phone Gatawo with MTN Momo Advance Dial *165*5*3# to apply. MTN Momo Advance is always available when you need it.